yasale dira ingira party inensonge ntufu nalekeri na ingira mpate ya fwe jemula betambuza Uganda obulungi nyo abusira bawitisobyo chamkisa mbiti yasala nagenderi jebalira na jabadde bangera nokuri atalide chali chamkisa mbinyo kiswaza na echa abuntu munafe ya chikola tusobola okukyera okukireka olw'ebirala byasobodde okutuukako naye nga ekimu ku bivuddeyo obulungi kye tusaana okuyiga kwe kubeera nti si buli abagenda eri nti bagendayo ne balya bannaffe bano baamulemesa okukulaakulanya obulwaliro obwo obutono bu health centers 3, 4, 2 era enteekateeka ya gavumenti eno nti baminisita bwe banaalwala nga bo ne famire zaabwe bali nnyonyi bagende Germany bajanjabwe omugenzi yali musajja wa kitalo nga bwayimuka mu parliament okwogera ku nsonga ezikwata ministry ye ngaba abantu bonna abamatiza otegedde he would capture the attention ate ekirala waliwo omukwano gwange omu yali alwadde obulwadde obwo naye ngaobulwadde obwo bwonoona amaka ge nayo n'amweddagala n'awona bulungi.